Bameka abaali balabye ku mbuzi nga mwazirunda nako ewaka? Embuzi, wanika omukono gwo. Embuzi nga mwazirundako ewaka, kiki kyozimanyiiko? Ewaffe Masaka bagamba zizza obwenkulume. Embuzi zizza obwenkulume. Embuzi bwegenda ku ttale erya n'erya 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 ng'esulayo busuuzi nepakira. Kati mu biseera bye wandibadde oga nti bya ddembe, embuzi Katonda yagitonda ng'erina obusobozi obukomyawo bye yalidde ebitaagayiddwa bulungi, neddamu n'ebigayo, era ogisangawo ng'eri bize olubanga lulina emirimu, egaaya, egaaya, egaaya. Ebyo bwebimala n'ebimira, ate nejjayo ne biri ebirala, eddamu byonna n'ebigaaya. Naye omwana w'omuntu teyaweebwa kakisa ako kazza bwenkulume, wabula omwana w'omuntu azza ebirowoozo. Era bw'onnyukanga, komyawo ebirowoozo, laba bye wayogedde ne bakasitoma, laba bye wayogedde ne ba clients, laba bye wayogedde ne ba supplier byasigazze biyimirizaawo emirimu. Bwe wayogedde ne ba supplier banaasigala bakusupplyinga? Bwe wayogedde ne bakasitoma, oteekwa okuddamu n'ojjukira bwe wayogedde nabo recklessly. Genda gw'obimalawo bulijjo, gw'obigula, wali onguzeeko, gw'obadde obimala. Oyo bannanga temumwanirizaawo, oyo amala manda nowembarasinga omuntu. Ate omuntu gwe bembarasinze agenda n'anona sente, n'akomawo n'agula, n'agula ew'omulala, n'ajja n'ayita ewuwo gwe alina akamu akatalina pulaani, ng'ebintu byennyini byobadde omugamba mutagula, mbu amala manda namanda, manya semanda mukebezi, n'ayitawo ng'abiwuuba. Ne bwe weegumya mu mutima, eri kabaayo nti singa namukutte bulungi aguze walala. Emuyiga okwata abantu obulungi. But anyway, komyangawo naawe ebirowoozo byo, lowooza ku mirimu gyo egy'olunaku, obeeko by'osengejja, by'olongoosa, ate enkyotandike n'ebirowoozo bipya.